Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe Kawanda Musoke ow'ennabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero kansuubire nti munnange oli bulungi munnange nno olunaku olwaleero nsaba atwajjukanyeeko ku bino nabyo ate tubimanye obadde okimanyi munnange nti amannya g'ebika agamu gagenda gafa so nga ate okufa kwago nkuba kwoleka akufa kwazimu ku mpisa zaffe n'obulombolombo ko n'ebyafaayo byaffe nga Abaganda nkale raba olwaleero nkuwa amannya gano n'ebigakwatako omanye lwaki watuumibwa erinnya eryo. Kikoyo. Erinnya Kikoyo ly'abasajja era nga munnange liva mu bisassalala ebifubutuka mu kiswa eky'ennaka bimerako obutiko obunakanaka ebiyitibwa ebikoyo. Ebintu ebyo nno bibaamu bye bayita enkanja z'obutiko mu Luganda olutuufu biyitibwa bikoyo. Bwe biba eby'enswa ennaka mwe muva erinnya munnange ekikoyo. Abange ebyo nno osiibisuseekaawo wabula munzikirize nzire ennabalanga Bukoba Kyaggwe tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda kuuma Namulondo.